These are strategic steps you must take towards strategic fasting. Kati jejine emitendera gy'olina okuyitamu osiibe bulungi. Number one, ogusooka, you should always fast sensibly. ng'otaddemu okuwulira okw'emirundi 5. Praise be to our Lord. You should fast sensibly. Olina okusiiba ng'owulira ng'otaddemu amagezi. Don't just feel that you must fast many days to be effective. Tokiwulira bulinzi nti nina siiba nnaku nyingi okusiiba. Many biblical fasting were only 12 hours. Okusiiba okw'omu Bayibuli okusinga kwalinga kwa ssaawa 12. Always fast 12 hours. Buli kaseera siiba ssaawa 12. You go in more days when the Lord leads you. Awo ogende mu nnaku ennyingi Mukama ng'akuluŋŋamizza. You must always fast sensibly. Olina okusiiba nga naye obitegeeza. Waliyo omwana gwe mmanyi yagenda mu nnaku 4 n'agavaamu nga mulamu. I know there is a girl went in 40 days, went out when she's mad. Yakayingiramu n'atakuŋŋaana. She entered and never congregated. N'agenda ku nsozi. She went to the mountains Yatalina kisa. where she has no grace. Akati Katonda yakuyita wano. Now God told you here. Ekikutwala Seguku ku lusozi ki? What takes you to Seguku on the prayer mountain? Simanya ogenda kutankula abalangira abatakwatako. You will even disorganize the principalities which you have nowhere to start. Bayibuli egamba Yesu n'agenda n'asula ku lusozi ng'asaba. The Bible says Jesus went the mountain and slept there praying. Kati ono omuwala ng'agenda mu nsiko. Now this girl went to the bush. Anoonya Mukama mu nsiko. 40 days seeking God in the bush. Mu nsiko. Tell your neighbor, in the bush. Emizimu ne giryoka girumba oyo. The demons entangled her. Taliko yadde covering. No covering. Agenza atambudde butambuzi. She has just moved. Braza nga tetukyakulaba ngende kunoonya Mukama mu nsozi. Brother, we were here. For me, I'm ever in the mountain. Daimondi zonna ez'omusozi zajja zambadde n'empale. All those demons came wearing trousers. Ne ziryoka zimukuba. They tormented her. N'akomawo mu church. Came back in the church. Naga church eno ngirabamu emizimu. I am seeing demons in this church. Abameze ku kiriri bonna balimu emizimu. Those ones on the pulpit have demons. Yasooka n'agenda ku kyakayanja. First went there. Naga ewakayanja eno. At Pastor Kayanja's church. Bw'atuuka ewakayanja. When she reached N'agamba mulimu emizimu. there are demons. Kayanja erina bakanyama baawo biseera ebyo awo. He had his bodyguards. Ne bamuvuuluka ne bakasuka ebweru. They threw out. N'adduka ewa mukulu Serwadda. Then we went to Pastor Sarada's church. Nayo ne bakwata ne bagoba tokolera fujjo. They just N'agenda ku prayer palace. went to prayer palace. N'agamba Kama ngamba ekitundu kiriko emizimu ekyo. There are demons there. I see them. Nayo ne bafulumya. And even they just N'akomawo ku kyaki yaabwe. went back in her church. Abantu babeeranga bali mu Bible study nga bayiga. People were in the Bible study. Nga ye yeetooloola church. He was rotating in the church. Mungigoba. I said Neetooloola Yeriko. emirundi musanvu. Ne balangeze. Eno badde bayiga kigamba abaluse. She's mad. Kibi nnyo. It is very bad Owabira mu Bayibuli. to get lost in the Bible. To get astray in the Bible. She did not fast sensibly. Teyasiiba na magezi. Siiba ng'olina ako oluŋŋamiziddwa kola enkola ya Bayibuli. Do the biblical way. Judges 20 verse 26. Ekyabalamuzi 20:26. The children of Israel fasted 12 hours. Abaana ba Isirayiri baasiba essaawa 12. Actually, most of the fastings you do, Mu butuufu okusiiba kw'otera okola okusinga they should always be 12 hours. kulina kuba kwa ssaawa nga 12. And sometimes 24 hours. N'ebiseera ebimu 24. 3 days should be occasionally. Ennaku 3 zirina kuba nga si za buli lunaku. 21 days Ennaku 21 should be once in years. beera at least lumu mu myaka Or in a year. oba mulundi gumu mu mwaka. Not every month. Si buli mwezi. So, oli musajja mufumbo. Now you are a married man. Olina omukazi. You have a wife at home. Naye buli mwezi obeera mu kisenge kya nnaku 21. But every month you are in 21. Buli mwezi oli mu 21. You are in 21 days. Kati omukazi ye yakima kyewaka. Now why did the wife come? To join me. Olina abaana.
abaana, You have children. buli kaseera oli mu kywerovu. Go in the 12. Waye olunaku lumu mu wiiki, One day in a week. 24 gikuba omulundi gumu mu wiiki. At least 24 hours in one month. Omukazi n'abaana bonna bakulabeko. And they give time to their wife and the children. Olaba Yesu yasiiba ana omulundi ogwo. If Jesus fasted 40 days once, Endala yalinga mu 12 ze. he was in his 12 days. Bikola y'Abatume 13. Acts 10:30. Tulaba nga Peetero naye asiiba. We see Peter fasting also. Kitundu kya lunaku. Half a day. Saa 12. 12 hours. Kakati Now, Yesu teyasiiba nnaku 9. Jesus never fasted 90 days. Yakoma ku 4. He ended on 40. Gwe okima ki mu 9? Why do you go for 90? Olwokuba owulira omusumba wa gundi ku TV yayogedde nasiibye 9. Because you are hearing certain pastor fasted 90. Naawe oli ku 9. And even you are on 90. Mukama wo gw'ogoberera yasiibaaga. Your Lord fasted 40. N'abasajja bonna abanene baali kwaga. And all bigger men, great men were on Musa aga. Moses 40. Kati gwe ana mu lumwozi kimako. So why do you go for 41? Nze okuva lwe natandika okusumba ekkanisa. For me, since I started pastoring a church, N'akasiiba ana omulundi ogwo. I've fasted 40 days once. Naye gwe buli mwaka oli mwana. But you every year, Buli mwaka oli 40. mwana. Every year Buli 40. mwaka oli mwana. Every year 40. Number 2. Ekyokubiri, We should fast secretly. tulina okusiiba mu kyama. Togenda nga weeranga. Do not go announcing. Jesus cautioned his disciples never to boast about our times of fasting, Yesu yalabula abayigirizwa be obuteewaana mu biseera byabwe by'okusiiba. but rather to keep our times of fasting as a personal commitment to God. Naye ebiseera ebyo tubikuume nga twewaayo mu maaso ga Mukama. Nga byakyama. When they are sacred. Yesu yagamba bwe musiibanga. Jesus said whenever you fast, When you fast. bwe musiibanga. Ng'alaga nti okusiba kuteekeddwa okuba nga kwantakera. Teyagamba nti if you fast. He said when you fast it is a continuous thing. That means fasting is a continual thing. Naye n'agamba nti bwe musiba nga temuheranga. But he cautioned us that whenever you fast, announce not your souls. Kyabula abakwa tetulina mwezi. That's why for us born again, we don't have a month. Bwe tukubazi rediyo zonna. And we go to all radios. Guno mwezi gw'abalokole mu Uganda yonna gwa kusiiba. This is a month of all born agains to fast. Mwezi mutukuvu gwa kusiibiramu. It is the only month let's fast. Bayibuli yaffe ekyo ekitugaana. The Bible cautions us not to do such. Era bwe tuba nakyo kiba kya mu kyaki. And when we have it, it is just in our local church here. Era omuntu bw'akusanga. And if a person finds you, Nagamba tolidde kamere. you have not eaten, Ngamba ndi bulungi. tell him I'm okay. Naye abalokole abamu abeera ku muzigo n'ayogera bw'ati. Other born Ate again, bakazi mwe senga sibadde mu kusiiba. if I've not been in fasting, Mwandindabe kyemmakolo olwaleero. you would have seen me. Nandibavumye n'ako akabenyeenya ne I kabagwamu. would even abuse you and you shake. You, the all you. So fast secretly. Kati siiba mu kyama. Omu ku basajja Katonda byakozesa ennyo. One of the great men God used, Oswald, yayogeramu ebigambo bino. he spoke these words. Bamubuuza lwaki okoze ebyamagero bingi. They asked him, why have you made many Olunaku lumu miracles? yatikka loole y'obugaali bw'abalema trailer namba. One day he carried a trailer of the lame bikes. Njukira bamuleetera omwana ng'afudde. I remember they brought a dead boy, a dead young child. Omulambo n'agubba oluyi ne guddayo ne gulamuka. He slapped the corpse and the corpse Mu mulembe gwe cried. bamuyitanga undisciplined preacher. In his times they called him omubuulizi atalina
mpisa. olumu ku bizibu bye yalina mukyala we yafa. One of the problems he had, his wife died. yali ali ku mission abuulira ne bamugamba mukazi wa afudde. They told him your wife has died on a mission. Najja n'asanga omulambo. Came back, found this corpse. baagala guziika. They want to bury. n'agusaba n'aguyingiza mu nnyumba ye. Took the corpse in his house. n'agamba abaka bamufulume mugende. And told, go out. n'agamba mukama sigenda kuva wano. Lord, I'm not leaving this place ng'ono takomyewo ngulu. when this one is not alive. sigo waŋŋamba nti ndi nabbi wo. Didn't you tell me that I'm your prophet? sigo wampita okubeera nabbi. Didn't you call me to be your prophet? n'abikkulira mukama Amosi 3. He opened Amos 3 olunyiri lwa 7 verse 7 oluga nti mukama talina kyalikola that God does nothing nga tabikkulidde baddu be bannabbi unless he reveals it to his servants. n'agamba mukama otwala otyo ono nga toŋŋambye. And he tells, why do you take my wife when alina okukomawo n'omuwulira. she asked to come back when you tell me? abajjanga okumugamba mukyala ng'olabye ne mukyala nga muveewo omukyala wange mulamu. Whenever those ones came to pity him, just he sent them away. mukama yalaba alemeddeko. When God saw that the man is on n'akomyawo obulamu bwa mukyala we. brought back the life of his wife. omukyala n'amugamba mwami. And the wife told him, my manyi dear, onjagaliza birungi. I know you love gye mbadde where I was. bibadde birungi. It has been good. nsaba nzireyo. I'm requesting you to go back kubanga eriyo obulamu obweyagaza. because there is a life there. n'agamba mukama kale enkya ku saa 8 ojja kumutwala emisana. Okay, Lord, at 2 you take her. ne babeera naye. They were with her. ne banyumya. They spoke, n'ayita abantu. called the people. mukyala wa ku saa 8 enkya. Tomorrow at 2 agenda. she's going back. ku saa 8 At 2 mukyala we n'addayo. the wife went back. ne baziika. They buried. abantu bamubuuza amaanyi agakoze bye wagajjawa. People saw and asked him that power to do such n'agamba things. mikwano gyange babeeranga banyumya. And told me my friends who are in KB. nga nze nyumya ne mukama mu kusaba n'okusiiba. For me, I was in a conversation with God. babeeranga baseka. They were laughing. nga nze nkaabira mukama mu kusaba I n'okusiiba. was crying to God in prayer. yenjawulo yokka. That's the only difference. okusiiba n'okusaba And prayer kwawula abalenzi ku basajja. differentiates men from kwawula boys. abakazi ku bawala. Differentiates ladies from women. kyekyama kyokka. It is the only mystery ekisitula omuntu that raises a person ne weewuunya. and even in wonder. ataasoma n'afuuka The ensonga. one who never learned becomes a reason. talina figa The n'akankanirwa. one without a figure is trembled. Number 3, Ekyokusatu, we should fast sensitively. tulina okusiiba nga naye tuwulira. You must be able to hear God speak. Olina okubeera ng'osobola okuwulira Mukama ng'ayogera mu kusiiba okwo. kati okubeera mu kusiiba ng'otaddeko obwa Solomoni. Now if you are in fasting and you putting on earphones of Solomon, oli kuli you are tuli mu 12 we are in, muziki bagivuga you are in music, oli ku nnyimba ze baakuba edda. in those music which were launched. tosiibye sensitively. You have not fasted sensitively. ojja kujja no bayita omuvubuka omuntu kulembera mu kusinza yansesa n'engwa n'eri. They brought one youth to lead us. kanisa mutandika okusinza tukwaniriza mu studio za rediyo zaffe ze nenziganawo n'enfuluma. For me, I closed and I went out. omuntu anoonya eggulu The person who seeks heaven ne lyogera naye and he speaks with him, bw'ajja okuyimba omuwulire. when he comes you hear him. naye waliyo abayimbi But they are singers era mmanyi akatambike and I know his formula. bw'anaatandika When he starts oyimba 1 2 1 2 ng'atandika wampanafa eonyambaefa Nyandai. taliiko kisa teyanoonyeza kimansuka. Never sought that grace. buli lunaku mukama lwakuwa okuyimirira wano. Every day God gives you to stand leka here. tuwulire katonda omupya gwe wafunye. Let us hear that newness of God buli you have. lunaku lw'oyimba Whenever you sing, worship team lwenajja when okuweereza the worship team is to minister, bawerewo abantu abawagadde. let people shine and make themselves new.
people who have sharpened. Let there be people who have sharpened. Omwana ayimba oluyimba ng'owulira ng'olukusala be. One sings and you feel the song is cutting all your spirit and soul inside. Ayimba buyimbi tumutende ng'owulira olina ekikusala eri. When something is cutting, owulira eggulu likka. hearing heaven descending. Omukazi omusabi, a prayerful woman, nga n'okusiba akuteekako. and she even adds the fasting. Tekimwetagisa kwambala ng'alaga He ebisambo. doesn't need her to wear when the thighs are outside. Ekitiibwa kye kirabika bulabisi. The glory just reflects. Naye atali musiiba, But the one who doesn't fast, atasaba, who doesn't pray, ne bw'ayambala n'empale ne zirabika, even though she wears and the knickers are on, balaba kikwangala. they see an empty vessel. Amen. Omusajja omusabi, A prayerful man anoonya eggulu, who seeks heaven. sente ne bwe zibeera tezinnaba, Money is not yet. abeera mulala. He is different. Ebigambo bye birina value. His words have value. Okuteesa kwe kulina amaanyi, His counsel has power. kubanga aliko ekisa. Because he has a grace. Ziyigikiyo Let us go back ku musingi on ogw'okumunoonya. the foundation of seeking him. Wakoma ddi When did you ever end okufukamira n'okoola eggulu ng'olubuto lwereere? to kneel down and seek heaven with an empty stomach? When we fast, we should always take time to hear the Lord speak. Buli kaseera we tusiiba tulina okutwala akadde okuwulira Mukama ng'ayogera. Therefore, we must fast sensitively. N'olwekyo tulina okusiiba nga naye ate amatu tugategegedde. Otaddeko antenna. We are switching on the antennas. Teri business ekula nga tesabirwa. No business increases without prayer. Teri project egijja nga tesabirwa. No project expands without prayer. Osobola okuba mu project nga togisabira, sente ne zijjamu nga tebakusasula. You can be in a project and you see money coming and they don't pay you Kubanga tosaba, because you don't pray. tosiiba. You don't even fast. Omukazi atasiiba A prayerless, a fastless lady, abuulirirwa. can that lady be collected? Buli lunaku aba anoba. Every day she lives in the spirit. Omusajja atasiiba A fastless man tasobola kukakkana waka. can't humble down at home. Talinayo authority endala gyakka emukakkana. No other authority he submits. Kyasalawo kyasalawo. He decides and is final. Omutwe gumbeera mugumu ng'ejjinja. The end is as hard as a stone. Omukazi ne bw'aleeta okwemulugunya, Even though the lady brings her, asigala tawuliriza. the man is not hearing. Number 4, Ekyokuna, we should fast systematically. tulina okusiiba mu mitendera. You must have a personal system Olina okubeera n'omutendera ogugwo nga ggwe. of fasting. Engeri gy'osiibamu. Your personal behavior, Engeri yo nga ggwe. your personal custom. Enkola yo eyiyo. You might have your own day a week. Oyinza okuba gwe osobola okubeera n'olunaku lwo lumu mu wiiki. Nga ne bw'wabeerawo pate olwo obeera waggulu ne Mukama. And even though there is a party you are high in heaven with Ne bwe God. lutuuka nga Krisimaasi abalala bafumbira emmere gwe n'ogira ku 12. And even though it's a Christmas, you wait till evening. Nga ndagaano yo ne Mukama. Your personal covenant Ne with the bw'abeera Lord. omwana wo lwafumbirwa. Even though your daughter, Embaga ogibeerako ng'oli ne Mukama waggulu, oli mu mwoyo. you attend the wedding in the spirit. Olunaku olwo Mukama alukubanja. God demands you that day. In the name of Jesus. Mu linnya erya Yesu. Jesus said to his disciples, Yesu yagamba abayigirizwa be, when you fast, we musiiba, when we in Mark 6
6:16. mu Makko 6:16 He was suggesting that believers should have regular times of fasting. yali ateesa abakkiriza babeere n'okusiba okwentakera buli Whether kaseera, one day a week oba lunaku lumu mu wiiki or one day a month. oba lunaku lumu mu mwezi. Number 5. Ekyokutaano, We should fast sacrificially. tulina okusiiba naye nga twerekereza. Okusiba kuteekwa okuba nga kulimu saddaaka. Your fasting must have even a sacrifice. Bw'obeera gwe buli nnaku olya ku ssaawa 12 ez'akawungeezi, ng'ova ku makya n'olya akawogo kamu n'oddamu ssaawa 12 ez'akawungeezi. If you have a system of eating one cassava in the morning, then you go in the evening, you eat the next. Oba nga toliira ddala gwe olya kimu olw'eggulu. Or you eat once in the evening. Gwe bw'osiba essaawa 12 oba tosacrificinze. If you fast 12 hours, you have not sacrificed. Gwe wetaaga 24. For you need 24. N'oziwaayo eri Katonda. You dedicate them to the Lord. Okusiba kuteekwa okuba nga kulina kye kukulumya. Your fasting must have something you have lost. Tosiiba lwakuba ewaka tewali mmere. Do not fast because ababujeza buluganda nebaza Mukama. I thank God Ennaku zino these days najja mu firiji nendaba I went and checked in the ewaka fridge. tewali yadde kamere. There was nothing. Nensalawo I decided siiba olunaku to lulamba. fast the whole day. Tosiibirwa kuba oyagala. Fast, you have not fasted because you want. Osiibirwa kuba emmere tewali. You have fasted because there is no food. Njagala emmere obeere ng'ogirabye. I want you to even look at food. Ku Christmas kwennyini. Like even on the Christmas, n'enkoko gwe wagifumbi. you even prepare the chicken N'omunnyo nga wateebereza muteebereze. and even you put the right grace of salt Ogambe nti ndi ne Mukama waffe. and just say I'm the Lord, I'm with the Lord. Fasting Okusiiba must be sacrificial. kuteekwa okuba nga olina ky'osaddaase. Number 6. Ekyomukaaga, We should fast specifically. tulina okusiiba naye nga tulina kye tugenderedde. There must be a goal while you are fasting. Walina okubaawo ekigendererwa oba osiiba. Don't just wake up and say I'm fasting. Tosiiba tosituuka buzuukusi noga kati nsiiba kati. Why are you fasting? Osiibira ki? I'm just fasting. Nsiibako busiiba. Because the pastor said we must fast. Kubanga musumba yagaye tulina okusiiba. Oteekwa okuba n'ekyoyagala. You must have a specific goal. Njagala kukula mu bulamu bwa mwoyo. I want to develop in the spiritual life. Friday eno bameka abaatega okuwuliza programu yaffe. This Friday, how many tune to our radio program? Naye nafuna abantu abankubira amasimu. But I got people who called me. Ne baŋŋamba Musuma asabira. They told me, Pastor Protoras, Omuntu wange ow'omunda agenda. my inner man is depleting. Njagala kuba mulokole ddala. I want to be a real born again. Ne ŋŋamba weebale nnyo I Mukama. said, thank you, God. Kubanga okukyuka okutuufu kutandikira munda. Because real change starts inside. Genuine change starts from the inside. Okukyuka okw'amazima okutuufu kutandikira eri munda. Omuntu bw'aba tannakyuka munda, If a person has not yet changed tayinza inside, kukyuka kungulu. he can't change outside. Omukazi tayinza kuwa mwami kitiibwa A lady can't respect his wife okuggyako nga kisookedde munda. unless it begins inside. Kiva munda It comes sprouting out nekirofa from out. kifuluma ebweru. Then it is manifested Omusajja outside. tayinza kwagala mukazi we. A man can't love his wife. Okukyuka okutuufu kutandikirawa? Real change starts Kwatako ku from, mutima bugobwa oti just touch your heart like ga nti munda mu nze. say inside of Yogera me. nange n'amaanyi munda mu nze. Inside of me. Okukyuka okutuufu Real change mwe kutandikira. starts from inside of me. N'okwagala okutuufu And real love kuva mu mutima. comes from the heart. So you must fast specifically. N'olwekyo oteekeddwa okusiiba naye ng'olina ky'osiibira. We must always ask God to guide us in our fast Tulina buli kaseera okusaba Katonda atuluŋŋamye mu so kusiiba that we may kwaffe. be specific. Tubeere nga tulina kye twiruubirirwa.
Lastly, kisembayo we should fast supernaturally. Mu maanyi ag'obwakatonda agatali ga buntu. In the supernatural power. Amaanyi agasukka ku buntu. In that superpower. Oteekeddwa okubeera nga mu kusiiba. You must be in your fasting. Onoonya Katonda. You seek God. Omwesigameko. You lean on him. Osibire mu maanyi agage. And you fast in his power. Obeere ng'osuubira eky'obwakatonda. Expecting a supernatural. There must be an hunger for the supernatural. Wateekwa okubaawo ennyonta ey'obwakatonda. When you are always telling him, nga buli kaseera omugamba, I am hungry for the supernatural. nina ennyonta ey'obwakatonda. When did you last fall on your feet wakoma ddi okugenda ku maviiviiko and Jesus, I am hungry for you. n'ogamba Yesu, nina ennyontayo, I want to see you. njagala kulaba. I have not come for my needs, size lwa byetaago byange, but I've come to see you. naye nzize nkulabe.